Ssekabaka Mwanga Omusukulumu ekitundu eky'omwenda. Kabaka Mutebi Kiweewa yawannya abantu eddembe kubanga bano be baali baamuteeka mu buyinza. Yali musajja mukakkamu ate ng'awuliriza. Obwakabaka bwa Buganda bwanyumirwa nnyo emirembe mu budde bwa Ssekabaka Kiweewa Mutebi we yafugira, era abantu baayagala nnyo omulembe gwe. Baali baagala y'aba asigala ng'afuga emirembe n'emirembe. Wabula bambi, Kabaka Kiweewa yasisinkana akaseera ke kamu akazibu nga Mwanga. Abagwira baatandika okweyongera mu Bwakabaka, era ne batandika okubunyisa amadiini gaabwe ag'enjawulo. Era nga bano batunuulidde na mulondo ya Kabaka mpola mpola, wabula nga beetegefu. Tuyina okujjukira nti nno Abawalabu be baali basooka okujja mu Bwakabaka bwa Buganda. Olwo nno Abazungu ne bajja. Abawalabu bano baasuubulanga n'Obwakabaka ng'eno nno bwe basiramula abantu mu ngeri ennyangu. Buganda yalina Abasiraamu bangi, era nga bano baayagala nnyo obuyinza ng'era bannaabwe Abakristaayo bwe baali balina mu lubiri. Bano nno batandika okubeera kumpi ne Ssekabaka Kiweewa, era ne batandika okufuuka mukwano gwe. Tebaavanga mu lubiri, era ne bamusaba ne bamusendasenda asiramuke. Abasiraamu baasuubira era ne bakkiriza nti Kabaka bw'abazze ku ludda lwabwe kijja kubeera kyangu okulwanyisa Obukulisitaayo, era n'okukola okuwoolera ku Bakulisitaayo. Kubanga jjukira bano be baatwala ekifo kyabwe. Bwe batyo nno Abasiraamu bajja n'akakodyo, era ne bagamba Kabaka nti nno Abaminsani oba Abakulisitaayo baali beekobaanye nga baagala bajjeko Kabaka ku Nnamulondo bateekeko omumbejja Kayege. Bano baafumbafumba Kabaka ne bamugamba nti nno Abazungu baali baagala Buganda efugibwe omukyala nga bwe kyali e Bungereza. Kabaka we yamanya ensonga eno yanyiiga nnyo, era n'alondawo okukolagana n'Abasiraamu. Kino kyabaleetera okufuna amalala, era ne batandika okusojjasojja bannaabwe Abakulisitaayo, baabayisiza ddala bubi. Mu 1888 olutalo lwabalukawo wakati w'Abasiraamu n'Abakulisitaayo mu Buganda. Kyali kiswaza nnyo abantu bannansi okulwana nga balwanira eddiini engwira. Mu lutalo lwe lumu Abajaasi Nnamige Kaggwandi Mukulaga Lubanga battibwa. Kino kyawaliriza nnyonyi ntono okuddukira mu buwanganguse mwankole. Era tuyina okujjukira nti nno Katikkiro Nnyonyi Ntono yassa omukono ku ndagaano y'emirembe n'omulangira Wankole amanyiddwa nga Bahama. Era bano embeera bwe yatandika okwonooneka e Buganda, Ankole ng'eyita mu mugabe waayo Ntale Kaalo Kalungi bayaniriza Nnyonyi Ntono. Ono nno yagenda n'Abakulisitaayo abasomi oba abasomi bangi ew'omugabe Mwankole, bambi bano n'abawa ettaka era n'abakkiriza okubeerayo. Kino ekifo kyamala ne kifuuka kya Buganda, era lye limu ly'essaza lya Buganda eriyitibwa Kabula. Nga bakyali mu lubiri lwa Kabaka, Abasiraamu baayongera okusendasenda Kabaka ne batandika okumusikiriza asiramuke emirundi ogutali gumu. Kabaka yagaana. Kabaka ye
yali musajja wa buwangwa era ng'eddiini ye ekinnansi enzaaliranwa gye yali yeesigera gye yasibirako olukoba eddiini y'abajjajjaabe. Kale yali ajagala nnyo ate ng'egiwa agiwa ekitiibwa ate ng'agikkiririzaamu ate n'ekirala Ssekabaka yatya okukomolwa. Mu mbeera y'emu abakulembeze oba abakungu abaali mu bwakabaka abaali batannafuuka basiraamu nabo tebaawummula. Bano nabo baatandika okusendasenda Kabaka akyawe abasiraamu okweryamu enkwe kweyongera mu bwakabaka era Kabaka n'akkiriza n'akyukira abasiraamu. Bano yabakwata baminisita be abasiraamu era bambi bangi n'abagoba abalala yabawummuzaamu. Abasiraamu abaali mu lubiri okugeza Kapalaga, Kangaawo, Kimbugwe bakulu bo battibwa. Kino kyanyiiza nnyo abasiraamu era ne beekalakaasa. Era mu budde obwo baawaliriza Kabaka okuva ku Nnamulondo era bw'atyo Kabaka n'asuulawo Nnamulondo baagimugobako. Baagoba Kabaka kiro na misana era bambi bw'atyo ne bamutta. Kiikino kye kyakomekkereza obukulembeze bwa Ssekabaka Mutebi Kiweewa. Abasiraamu baafuuka ba bulabe nnyo mu Buganda. Baali basajja bazibu ne batandika okuyigga abakulisitaayo oba abasomi wonna we baali ne batandika kutta omu ku omu. Bano baafuna n'ebiti ebiwanvu ne babiyisa mu manyuma paka mu kamwa nga bakwata omusomi nga bamuyisaamu ekiti okuva eno wansi paka mu kamwa. Bino nno baabatimba oba baabasimba ku buli nguudo eziyingira Obwakabaka. Embeera mu Bwakabaka yafuuka nzibu olwo nno Kabaka Kalema eyali ku Nnamulondo. Obudde bwa Kalema bwali buzibu nnyo era abakulisitaayo bangi baddukira e Kabula okusisinkana bannaabwe. Bannyonnyola engeri Buganda gye yali etandise okufa era obudde bwa Kalema bwafuuka bwa ttabbu nnyo. Kabaka Kalema yanyumirwa n'abasiraamu kuba bonna baali basiraamu. Baakaakati nno bano abaali baddukidde e Kabula baasalawo okuyiiya engeri batya gye bayinza okujja Kabaka Kalema mu ntebe. Baalowooza ku mulangira ki ayinza okuddako singa Kalema ajjiddwako. Baalowooza ku mulangira bamweyana wabula ate ono yali akyali mu kkomera. Abakulisitaayo oba abasomi baalwana nnyo okujja bamweyana mu kkomera. Wabula eky'omukisa obubi abasirikale ba Kabaka Kalema bwe baabagwako baabatta n'omulangira bamweyana n'attibwa. Kabaka Kalema bw'atyo yafuuka mukambwe nnyo. Yatandika okunoonya era okuyigga abalangira bonna n'abambejja we baali abaali bayinza okusikira Nnamulondo wamma ne batta omu ku omu. Buganda yasigala ng'esigazza abalangira batono. Mbogo Mwanga eyali mu buwanganguse mu kaseera ako abalangira abalala baali bakyali bato Musanje n'Endawula. Bano nno baali ba Kabaka Kalema omulala Tebandeke eyali omulangira wa Ssekabaka Mutebi Kiweewa. Abo nno abaali e Kabula baakizuula nti nno waliwo omulangira omu yekka yekka ayinza okulwanisa Kalema y'omulangira basamulekera amazzi ne banywa Mwanga. Ow'enjawulo ono yali akyali Tanganyika oba Tanzania eyo nga gyali n'abaminsani. Olukiiko lwatuulwa nga lulimu Hamu Mukasa, Joseph Kaddu, Ssemyalo era baayogera nnyo ku nsonga ya Kabaka
obo mulangira addako. Empologoma ya Buganda we yawulira ensonga eno teyalunza lonza yayimukira munge yatoge yatege ogwechayi. Yali amanyi kyayagala. Olonno abaali batumiddwa okuleeta Kabaka oba omulangira Mwanga bwe batuuka e Bukumbi ne baweereza obubaka eri Katikkiro Nnyonyi Ntono. Ono nno yatandika okukuŋŋaanya abantu be okulwanira ko ku ludda lwa omulangira Mwanga nga balwanyisa Kabaka Kalema. Bw'atyo yagenda mu ssaza lye ery'e Buddu, eno nno gye yasisinkana abasomi abaali badduse nga bava mu lutalo olwa Kalema. Eky'omukisa omubi, Nnyonyi Ntono ye yattibwawo mu lutalo luno mu ssaza ly'e Gomba. Bangi abasomi abattibwa mu kiseera ekyo era abalala ne baddayo e Kabula. Ekyaleetera okuttibwa Kabaka Kalema yalina eggye ery'amaanyi. Era jjukira nti eggye lya Buganda lyalinga ly'amaanyi nnyo nga teriwunyikamu, ng'era tosobola kuva eri nti ojje omambuleko Kabaka oba olumbe Buganda nga bw'oyagala wamma weekumbire ogende. Baali basajja b'amaanyi nga balina amagye agatagambika. Kale nno jjukira Obwakabaka bwa Buganda bwalina emmundu eziva Buwalabu. Wamma nga tosobola kujja na bwakulwanisa lwanisa bwo ojjojjeko Obwakabaka, kyali tekisoboka. Nga 29 ogwokuna 1889 omulangira Mwanga mu kifo ekimanyiddwa nga Ssembuusi ku Kizinga nga yambibwako abaminsani, bw'atyo yasaabalira ku lyato lyabwe lye baayitanga Stokes paka e Buyaga mu Buddu. Kajeerero bw'atyo yabatwala ew'omukungu Ssemeyi Weeraba era n'ategeeza nti nno n'ategeeza abalala bonna abaali e Kabula nti nno omulangira abadde alindirirwa atuuse era alinnye ku ttaka lya Buganda. Bano nno bwe baawulira nti nno omulangira Mwanga akomyewo, bwe batyo baagenda wa omugabe oba Kabaka wa Nkole amanyiddwa nga Ntale Kaalo Kalungi ne bamusaba olukusa bagende basisinkane omulangira waabwe. Omugabe oba Kabaka wa Nkole bw'atyo bambi teyalonzalonza era n'abaagaliza emikisa mu biruubirirwa byabwe. Bano badduka n'essanyu ppitirivu ogenda okusisinkana Mwanga. Olutalo lwatandikirawo okuva e Rukaya era we lutyo ne lukwazza. Nga nno Ssebwato ye yasaabaza omulangira yamuyisa ku Kizinga e Luzira mu muluka ogumanyiddwa nga Kakumba. Mu kaseera kano amawulire gaasaasaana, munno waliwo emmeeri bbiri ezaali zijjudde ebyokulwanisa ekuva eri e Buwalabu nga by'Abawalabu, ng'olwo nno ebyokulwanisa bino bigenda wa Kabaka Kalema okumuyambako okulwanisa Mwanga. Bino ebyagwa mu matu ga Mwanga, bw'atyo n'asindika abajaasi be beyeesiga Namige okugenda okusisinkana ebyokulwanisa bino. Bw'atyo yasindika Gabulyeri Kintu ne banne ne bagenda ne basalako emmeeri zino nga tezinnatuuka mu kibuga Kampala. Era Gabulyeri Kintu ne banne bwe bamala okusaanyaawo ebyokulwanisa bino, entebe nga 2/9/1889 baatyo baddayo eri Kabaka eri omulangira Mwanga ne bamutegeeza ku buwanguzi buno. Bano baafuna amaanyi ne bafuna molaalo, bwe batyo ne bawaga. Era mu kaseera ke kamu baalumbirawo Kabaka Kalema n'amagye ge
nga basinziira mu buli nsonda ey'Obwakabaka bwa Buganda, banunno baaviira ddala Buddu ne balumbira ddala, abamu baakozesa luzira. Baalwanisa amaanyi ag'enjawulo ne beewaayo era baamaliriza basse Katikkiro wa Kabaka Kalema amanyiddwa nga Muguluma. Kabaka Kalema bwe yamanya bino era bino ebyamugwa mu matu, bwatyo n'asuulawo Nnamulondo nga 5 ogw'ekkumi 1089.